Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis venu à la maison. Je suis waliro tubadde nokulonchinga peace and justice mu Kampala Diocese era Archbishop atukoze bulungi nnyo Archbishop atubuulidde nti awatali mirembe tiwali mirembe tiwali ggwanga kulaakulana njagala okutegeeza bassomi ne bannyabo eggwanga lyonna nti amaka bwe gatereera ekyalo kitereera omuluka gutereera gombolola etege etereera constituency etereera Uganda yoneterera so eddembe litandikira mu maka litandikira mu mutima gwo omutima gwo bwe gubanga gulina ennyiike nga tugulina mirembe naawe tojja kufuna mirembe olwaleero twafunye ekizibu oba tufunye ekizibu mu mulembe guno tetulina social media Ssaabasumba agikoonyeeko social media ereese obuzibu social media obuzibu bwayo kati bentunudde mu maaso bonna bannamawulire amawulire bagatwala gasengejjebwa ebiyitira ne bivaamu naye social media ye media buli omu aripootinga tewali asengejja ekituufu n'ekitali kituufu ate ebyembi abantu bonna be tulina mu ggwanga abasinga obungi tibeefumiitiriza tebagayi naye kino lwaki kizibu ekiti kati nakyo ne kivaamu emirembe okutabanguka so tubeegayiridde mukozese social media bulungi kubanga yo yenyini bw'ogikozesa obulungi ate nnungi nnyo kubanga ekuwa buli kimu kyonna ky'oyagala olwaliro nga niyesimu wano nsobola okwebuuza ku kintu kyonna mu nsi yonna ne nkifuna naye ate kati bw'otandika ate n'otandika okuleeta buleesi ebyonoona eddembe ne lifa abantu ne batafuna mirembe kubanga gwe oyagala nnyo okwogera kino nakiri oyagala nnyo kyebayita okuyisaamu eggaali ennaku zino gwe noyagala buli muntu omuyiseemu ggaali kubanga alina kiyakukola kubanga yakumma akasente ka oba kakawalagi oba yakumma kino nakiri tekiriyo mbeegayiridde nnyo nze nnina enkola yange
mu mutima ogwange mulimu emirembe gyonna gyonna okutegeera abasinga mukimanyi ndoza ne politics yavaawo mwamulaba nze olibwa ngamba nti oli musiru siina mutawaana nkwebaza bwebaza nti mune mbadde kitegedde neyanze neyanzeege okumbuulira nti ndi musiru ngaffe tweyongereyo nga mbuuze munnange nga ogyowe musajja agee ndi musiru kange ni aa gwengeri gyoli wa nuupu oli wa movement toyinza kuba omugezi ng'ensonga ziggwa nga etweyongereyo okusinga ate lwotabulatabula emirembe awo wennyini mu kaseera ako awe wajja okuva emirembe eggwanga litereere tusobole okulyeyagaliramu paka katonda lwali tuyita ate tugende tweyagalire mu